Kigambo kya Katonda kirina kubona. Nabuuza abantu mu kutono okusuna okutegeera okutono okwenina naye nga tesi kutono nnyo naye kukulu. Bino ebyokwegatta mwami n'omukyala biyamba ki? Tonziramu kuba ne ansa togirina. Nze nina ansa ziri bbiri nze ze nalowoozaako. Kale onoyongerako eyokusatu. 1. Kwesanyusa. Kukola ki? Bameka abanzikirizamu nti kwesanyusa. Totya olwakubadde maama waali wano wanika. Ebyo byakwesanyusa. Mwe abatukuvu abatawanisi kale mubeere mu butukuvu bwo. Nefe tumanyi nti biyamba kukola ki? Number 2, kuzaala. Namba tukola ki? Kale bameka babikkirizamu nti byebizaala. Kakati ku bibiri ebyo bwe biba bisanyusa n'okuzaala babizaala. Mbuuza bubuuza, bano abakwata abaana ab'emyaka 2 ku 2 bafunako ki? Katu ali eri mu kasenge yeesanyusa. Ate ogenda okulira nga basoma ku mawulire evidensi ery'emyaka 3 nga ligogombola omukazi w'emyaka 95. Jaramiro, kati ow'e95 basanyuka. Bali mu kusanyuka. Kiki ekigenda mu maaso? Ekigenda mu maaso ensi tennategeera, temanyina kya muwendo ku kitali kyaki banaye. Ekigambo twetaaga kibune.